preso bulungi nga mukama ani amanyi bwe neetaaga nga Yesu laba nze n'omubiri gwange n'amagezi bye tuyaayaanira bingi naye ate bituzikiriza waliwo olw'enfuba okufuna nsanyusa omutima naye era ne mmaliriza ssebo nga nnina amaziga olwo ne neemulugunya bulumi eri mutima kuba essanyu lyenteese z'obulamu sijja mu nnaku waliwo bye mmala gatomera lwakuba bimasaamasa naye nga biva wa sitaani kale neefuna obuzibu naye kati nkomyewo gy'oli wamanya ebyange wamanya obulamu bwange wamanya byonna bye neetaaga nteeseza mukama walina ebiteese bisanyusa nteeseza mukama walina ebiteese binkolera obeera eyo n'oteeseza abalwadde okuba balamu obeera eyo n'oteeseza abaavu bafune ssente nteeseza mukama walina ebiteese binyimusa nteeseza mukama walina ebiteese bitaasa obeera eyo n'oteeseza abanyomwa era obayimusa obeereeyo n'oteeseza abasibe era obafulumya enkomera olusi tetunuulira nnyo mukama embala ebiseera bye mmaze embala emyaka egisigadde gyange nga naaba obudde bumpitako olone nefubirako okufuna buli kirungi kye neetaaga ne mmaliriza nga sirifunye olw'ebiseera ebitannaba nyo bwe ndaba emikwano nga balina abo bosanyusiza mukama ne nfuna okusaalirwa olwo ne mba n'ebibuuzo nkumu mulimu nze nga bigamba lwaki nze mukama ebyange ebyo biruwa olubule nze gyagy'oli nga nnina ebizibu byange naye ate gwe n'olwawo okukola amaanyi ne ganzibwamu laba bwe neerabira mu nze bwe wagamba aba bakulindako tibalitumbiira mu bbanga n'amaanyi gali baddamu naye oba wateeseza danyeri okuwona empologoma nange mmanyi mukama olina okuteesa kwennoonya nteeseza mukama walina ebiteese bisanyusa nteeseza mukama walina ebiteese binkolera obeera eyo n'oteeseza abalwadde okuba balamu obeera eyo n'oteeseza abaavu bafune ssente nteeseza mukama walina ebiteese binyimusa nteeseza mukama walina ebiteese bitaasa obeera eyo n'oteeseza abanyomwa era obayimusa obeera eyo n'oteeseza abasibe era obafulumya ekkomera